Misa eyokuwerekera omugenzi Musinyori Henry Kyabukasa yetabiddwamu abantu ab'enjawulo okuli bannaddiini nga bakulembeddwamu Kadino Emmanuel Wamala mukulu w'omugenzi, abakulembeze mu Bwakabaka wa Buganda nga bakulembeddwamu Pookino Jude Muleke, bannabyabufuzi nga bakulembeddwamu akulira oludda oluwabula gavumenti mu Parliament Mathias Mpuuga Nsamba, n'abalala ng'eyimbiddwa omusumba w'essaza ly'e Masaka Severus Jumba. Ne mwoyo mutuukire mubakkeko musigale nammwe ennaku zonna. Kadino Emmanuel Wamala wakati mu kunyolwa ategeezezza nti anyoleddwa nnyo era mutoowe tamulese kyekimu. Yali yantumya ambuulire ye kye yayita ekiddako, kati ye nkitegeera nti kyali kya kunsumbula. Kwekwebaza Katonda eyamutuwa na byonna byamukozesezza. Ssentebe w'olukiiko lw'abepiskopi mu Uganda omusumba w'essaza ly'e Kiyinda Mityana Dr. Anthony Ziwa, mu kwogerako eri abakungubazi awabudde gavumenti obutagezaako okutaataaganya ekereziya ng'ejjawo okusomesa olulimi olulattini ku masomo ag'omugaso agalina okusomesebwa mu ggwanga. Muntereze eri gye mukoze mu kiba lya mwaka gw'omwaka ebiri, naye tubasaba mutulekenga okugisomesa mu seminaariyo zaffe nto, tewali kijja kukyukako ku masomo alala gonna. Mutuleke tusomese olulatini ate tusobole okuggyamu eky'omugaso. Mu bubaka Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga bw'atisse omwami wa Kabaka amulamirirako essaza Buddu Pookino Jude Muleke, ayogedde ku mugenzi ng'omusajja abadde omukozi, omusomesa omulungi ate omukkakkamu, n'asasira essaza ly'e Masaka ne Kadino Wamala olw'okuviibwako mutoowe. Musinya abadde munnabyanjigiriza aluubirira okubumba abo abamukwasiddwa mu ngeri esobozesa okugabana ku by'amanyi. Nsaasira nnyo omutiibwa kalidinaali okufiirwa mutoowo, omwana wange azaalibwa mwannyinaze Namayanja. Nsaasira nnyo omusumba w'e Masaka olw'okufiirwa omusaaserodooti we ow'omuwendo omunene ogwenkanitaawo. Katonda tumwebaza olw'okuwa Musinya Kyabukasa ebitone enkumu ate naye n'abyeyambisa ku lw'obulungi bwa Ekleziya n'obwensi. Omusumba Jumba ng'ono yakulembeddemu ekitambiro kya misa ayogedde ku mugenzi ng'omusajja atabadde wa bulijjo, wabula n'asaba abantu okunnyikiza enkola ey'okutaasa obutonde bw'ensi. Okugenda mu maaso tufube okulaba nti tuba n'emmere mu maka emala, tubaako omulimu gwe tuwekakasa omukuukuutivu okuleeta enfuna mu maka, bakadde baffe aba gavumenti ey'wakati tubabanjizza ebbanga ddene okulaba nti bayamba ekitundu kino kubanga kirimi okufuna obusobozi okufukirira ebirime. Akulira oludda oluwabula gavumenti mu Parliament Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba ategeezezza nti yeewuunya Uganda okubeera ng'ejaguza emyaka 59 egy'ameefuga kyokka nga gyakwogerera. Kakati ffe abawezezza emyaka 59 naye nga tufaanana nga abaakona, tunaaba tutya? Musonyiwe otuuke naffe otusabire embeera eno erimu obwetwaze obw'obusibe tugiveemu. Omubaka w'ekitundu kino Gonzaga Joseph Ssewungu alabudde abavvoola Obwakabaka. Wenna twagala okukuuma ennono ya Buganda yeddi, tetugenda kwisa mutyo n'avuma bugwangwa bwaffe. Era ky'ova olaba nze mikolo gye mbeerako nnyumba nammwe Pookino Wamala asituka okwogera musigala mutudde, Ssewungu bw'ajja okwogera ne mukuba engalo. Pookino bw'asituka Kabaka yaba asituse, bw'abaawo okwogera mwenna musitukako. Bwe Buganda baba Ssewungu bagatamba. Omugenzi azikiddwa mu ssaza ly'e Buddu ku ttaka ly'ekereziya y'e Masaka mu disitulikiti y'e Kalungu e Bukalasa. Joan Nabawes ne Robert Nsubuga, BBS Terefayina, agesigika.